الحمد لله كثيرا طيبا كما يحب ربنا أن يحمد وينبغي له وصلى الله وسلم وبارك على خاتم أنبيائه والمرسلين وعلى آله وصحابته ومن سلك سبيله وتبع هداه إلى يوم الدين أما بعد السنة هو الدين لقد قال ربنا عز وجل وأقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه سورة الشورى آية 16 السنة هي تطبيق أوامر ربنا ونواهيه السنة هي تطبيق أوامر ربنا ونواهيه لقد قال ربنا عز وجل وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا سورة الحشر اتكاليا مسامفو السنة هي متابعة رسول ربنا السنة هي متابعة رسول ربنا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني اتشيراجيرو آل عمران أساتمويمو السنة هو الإسلام ويتكرز سيغامبي هي سيغامبي هي wabula dhamiru njiziza kuchijia maso dhamiru njiziza kuchijia maso asunnatu huwa alislam laqad qala rabbuna azza wa jal ya ayuha alladhina amanu dikhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwu mubin albaqara bibidi mukumi namunana السنة في اللغة هي الطريقة المسلوكة المعتادة في الحياة ومنه قوله صلى الله عليه وسلم من رغب عن سنتي فليس مني وقوله فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد في رواية عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة قال الشارح شارح صحيح ترغيب وترهيب وقوله عضوا عليها بالنواجذ أي اجتهدوا على السنة والزموها واحرصوا عليها كما يلزم العاض على الشيء بنواجذه خوفا من ذهابه وتفلته بسلام نتيجة راتو يميلي يموكو وانو كاتنوكو مسموكو وكسارا تمالي اوكوية تغيري زي جامبو سنة نينو كتيا انتيا بانتو bategera bubi ekigambo ekyo bagenda nakyo kutaarifati ez'abantu be bayita bahulul kalami bahulul kalami nga bagamba assunnatu kye bayita sunna ma yuthabu fa'iluhu kyekyo bw'oba okikoze ofunamu empeera bw'oba tokikoze tofunamu musango ekyo si kituufu basiraamu enzivuunula eyo si ntuufu n'akamu n'akeddagala sunna bw'oba togikoze oba tokoze ddiini kitegerekese bulungi bw'oba tokoze sunna oba tokoze ddiini kaakati ekigambo sunna kitegeeza nkola y'ani yambaka mwetegereze mutekeyo nnyo amagezi ku kyokulabirako kino kyengenda okubawa webakire ku lubiri ziro lino ng'otunudde eri eri abantu teekawo n'omukono bulungi webake
Makati basilamu ndio chakula bila kusinjagana mutegerereko sunna no bukuru bwayo. Baruwa yampandikide baruwa ngangamba nti wabale kutujukiza kusunna eno. Wabola tusonyiwe. Kusunna ya tarawehi. Bwe mwagala nga muli bamukuli sunna nga muli basalafu insha Allah Taala mutekeyo nya magezi ku chakula bila kotino. Sunna yenkola ya nabbi. Sikecho ayagala akola nafuna empeera atayagala takola natafuna musango eye ntegeera bwe mbanga gye mulina obusalafu temunnaba kubusobola oba oli awo temunnaba na kububeera akati mwetegereze tunoonye enkola ya nabbi ebeera etya ku musiraamu sikyekyo fine akati nze ngenda kweteeka mu ddoboozi erya nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wabula seta de mukifana nkya nabbi Muhammad wabula neta de mudozi ya nabbi Muhammad ngangambo muislamu one yangoberera gwensanze yebase kubanga akoye okusala tarawiya anzire munga ngamba ngenda kumugamba okusala tarawiya ato kusala tarawiya kiki sunna kagala mberenga mugoberera anzire munga ngamba Ntindabe yonkola yo. Abakulu akingambe mululimi lwentegeera abakulu nze. Bigamwera kubimu gamba muluwarabu. Nenga mugamba muluga amakulu. Nabi gamba yoyogera muluwarabu. Waburanga ye. Anziramu muluga. Ngera kubimu gamba muluganda. Nabi musawara kutegeera. Nga anziramu muluganda. Wabura. Nga nzize mudobozi. Ya nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yarete domu goberiziwe. Mkitegeda burunji. Mwetegedezi. Ngenda kumugamba nti musilamu aba Abdallah. We ono Abdallah. Nti zuku ko osale witiri. Kati gwa ono ansire mu. Nti ndabe yonkola yo. Adewo yebati. Bwe mubera mu exaggeration mungame nti muzeyi olimbi. Wanangamba nti olimbi oyitiriza. Njakubera mu tefutefu okufuna iri mu empya yajjambulire. Kempitirizamu tuchijemu tulongose. Mkita kenda bulungi? Katimwete gareza mteke ya magezi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuroku wanga ya yoge debi gambe vionga bitu for 100%. Ya somesta wubaka wamu si wako kubamuguru ya butu usabu una. Ono mustaji ya gamba nti mugobele ziwe. Sike cho? Ono mustaji ya gamba nti mugobele ziwe. Eda, akati wubaka bubu na mumu jido ono mugobele ziwa. Nabi yeba se muramallahu. Yeba se muramadhan abafe nabbi ya sala talawi ya muramadhan wati yajisara 100% akati ya ze agamba omugobere 20 abdala zuku ko sala talawi ya muramadhan ndabe yonkola yo dawo webaki atono anyambye ayambye nabbi masalan azuku senako wabula njagalo leme kuzukuka Osigale wonga webati wabula okyusebu kyusa mutwe ontunulire ongaiti ndabe yonkola yo odewo webake. Mulebe kifananyi obanga dala kiba kituufu omuntu omusalafu oba omusiraamu okukiteekamu okukikola. Owange Abdallah. Zuku kotale osale tarawehe eno Ramadhani. Ndabe yonkola yo. Dawo webake. Basiraamu. Eno eya omuntu ono kyaba akoze. Kyaba yanukudde nakyo nabbi Muhammad. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kiba kitegezaki? Kiba kitegezaki? Kiba kitegeza nti yonkola yo gwenze njiraki? Mvako. Ekibuzo kyebuzibwa. Oyo kyaba akoze. Kibera munkari, kibera kitamwa, oba kiba kirungi, kibera kikubirizibwa. Kaziremu. Oyo kyaba akoze nyanuka kyaba yanukudde nabbi we yatumwa jali. Kibera kirungi kibera kikubirizibwa era kiba kisanyusiza Allah ne nabbi wono gwakigambye abasanyuse era abatuukiriza okugoberera obubaka ono bwe yajja naye bw'abadde azze okumutuusaako kibera kitamwa kibera kinyiigirwa kibera kimutadde mu madaala oba mu minzaani embi maaso g'oyo yatuma nabbi ono ne mu kifuba ky'ono nabbi yatumwa gyali munkari bweba eggibwawo na miggo mukitegedde Bwewe jiwawo na migo, jiwawo na komera. Pagamba nabi ya sibo omuntu bituhuma. Mugende musomee hadithi ya Ibn Abi Hakik. Musahihul Bukhari. Nabi ya musiba bangachi. Yamubuza kanzo jitadewa. Nagano kogera. Nabi nagama ati muteke mujera. Nabi muteka mujera.
namugamba kanzo jitadewa nagano kogera nagamba subaibu na awami nti jayo mugo ati ya musimba imeka ya kati ya sinima tefutefu kuwala kufaru wa kanzu eriji ndi nocho munikari ono jakoze ya stahiku avasa nila tukenda na nyo wala nyo kumubuza chicho wado tegeza nti ndabe yonkora yu nkora yu ya abudala amini ya Muhammad mutabani wa Abdallah oye yafa ngachari mubuto wa mama we ova nkora yu Muhammad mutabani wa Abdallah oye yafuko mbaka wananyi guru nansi nga wese zemi ya kana bobo gama nti nkora ye nga oye mutabani wa Abdallah yafa nga onachari mubuto nga Muhammad yono achari mubuto wa mama we tukutabusi tukutabusi basebo ekyo kimu ekyo kwebera ko kimu imirira itandi ko kusara kati ngenda kujja nkugambe nti Abdala esala ya tarawehe nayigiriza kugisalira mu muzigiti era mwe nagisalizanga ne Umar ibn al-Khattabi bwatu bwe yakola genda muzigiti osale jamaa kubanze edoposi ya nabili sanzo ono mugoberezi we ngasalira wa waka unzile muti ndabe yonkora yo gogende maso na kusara tulabo wachi fana yejo basilamu tuna kiliziga nyanti chiba chirunji omuto yeji to musara chaba jizechi chaba koze Abdallah ndabe nayigiriza esara ya tarawehe esari lwa mumuzigiti genda mumuzigiti osare jamaa wamune basilamu banno ndabe yonkora yo uchidabi kakati gwe yatuma nabbi ono ajatusa genda she ajatusa obubaka obweri omusajja ono osanyuka nti omuddu ono yakkiriza omubaka ono byeyajja nabyo abafu omusajja ono awulidde era ategedde nabbi ono byamugambye abikkiriza abigoberedde mutwalenga omutawaana okulowooza ku bigambo by'omubaka Muhammad ekintu kyonna kibagamba dde omwaka nga mulambo gwe nakyo assunna assunna asunna enkola mwetegereze abasajja bano bwe bagamba nti hiya fi lugha mu lulimi oluwarabu atariqa lyekkubo yenkola alimasiluka erikolerwako alimutada bulijjo fil hayati mu bulamu bwonna okuva ku e okutuuka ku zedi waminihu qawlu nnabi era nnabbi kyeyava agamba nti mana uragiba an sunnati falaisa minni yenna akola akwate kubo akolera ku nkola etali yange taba wa mu bagoberezi bange yenna akwate ekubo akole enkola etali yange taba wa mu bagoberezi bange onobeera otya mu bagoberezi be ngate tokolera ku nkola ye nabaletera n'ekyokulabira ko kyabasoga ne mbagamba nyinza ntyo kweyita omusoga nga simanyi lusoga saakulira mu basoga simanyi ngero zaabwe simanyi wabayinegera ensonge simanyi bawasa batya simanyi basiiba batya simanyi bafumbirwa batya simanyi baziika batya simanyi webafiirwa beyisa batya sina kyemanyi naye ate ne ŋŋanti ndi musoga tekisoboka busobosi nolwekyo okugamba nti ndi musiraamu nzikiriza nabbi sallallahu alaihi wasallam nina okuba nga nzikiriza sunna ye bwe mba nzikiriza enkola ye bwe mba nga nzikiriza enkola ye kiba kitegeeza ndi ku ddiini ye lwaki kulwokubanga abantu bano okugamba nti tuli ku diinu ajidadi na tuli ku diini y'abajjajjaffe y'abakitaffe baali bategeeza nti bwe tuba tufiiriddwa tweyisa bwe tuti bwe tuba tuwasa tweyisa bwe tuti omwana wabazaaliddwa omu tweyisa bwe tuti bwe wabazaaliddwa babiri tweyisa bwe tuti enkuba bw'ejja n'etonnya tweyisa bwe tuti ebyo gye bayita eddiini mukitegedde bulungi kati nabbi kye yava ajja allah tabaraka wataala n'amutuma ajje atutegeeze ti nedda enkola eyo yonna yonna nkyamu mukifo omwana abazaaliddwa omuwala mukwana we muti bwabazaaliddwa omulenzi mukwana we muti bwe bajja babiri mukwana we muti enkuba bwetonnya mukwana we muti mukufiirwa mukwana we muti wahakaza allah tabaraka wataala kye yava agamba ya ayuha allathina amanu bwabamaze okukkiriza muhammadi ono idkhulu fi silmi kaffatan muyingire mu busiraamu munda baggalewo mukitegedde bulungi teyakoma ku ekyo kyokka naga ti wala tattabiu khutuwati shaitan bwe mutayingire mu busiraamu munda ne wabaggalirayo eri munda wala tatabiu khutuwati shaitan bwe munaasigala ebweru wadde katono katya munaaba musigadde ku nkola ya sitaani allah watu bwagamba tabaraka wataala waman asdaku minallahi qiila ani ayinza okwogera obutuufu okwenkanaani
Allah tabaraka wa taala tekiriwo era tekiri bawo nabe runakulumu yali ali mbaswahaba be cheyavasa za omusitale wa kutaka bwati bwe yamala okusaza omusitale cheyavasa za erudde eno omusitale neno natazayo omusitale nagamba baswahaba nasoma aya kul hadhihi sabili mukitegere kul hadhihi sabili tegereze hadhihi sabili bane muyiga muki Allah yenyini yatugamba agamba nabbi gamba abantu abo nti hadhihi sabili lino lye nabbi ebintu bini ndo zakyali nga mirundi ebiri mu buwangazi bwe bwonna obwobwa nabbi kye yakola kuba yali tamanyi kusoma na kuwandiika kye yakola okusaza okukozesa engalo ze nga ina kyalaga diagram yagamba bagambe lino lyekkubo lyange kakati kituufu waliwo amakubo amalala naye amakubo ago sigange kituufu waliwo amakubo amalala erudda naye amakubo ago sigange n'olwekyo mwenna abantu abakkiriza ummatul ijaba abakkiriza okwanukula abantu kudde omulanga gwange mugoberere kkubo lyange lino basiraamu obwe busiraamu olina kubeera kimu ku bibiri eiza olina kubeera musiraamu omujjuvu oba olina kubeera musiraamu alemereddwa obusiraamu nabbi yatugamba sallallahu alaihi wa alihi wasallam nti fa alaikum bisunnati mwekwatenga ku nkola yange wa sunnati lkhulafai rrashidin almahdiyina min baadi n'enkola y'abaswahaba bange abaluŋŋamu n'enkola y'abaswahaba bange abaluŋŋamu abalijja oluvannyuma lwange bakhulafa khalifa kitegeeza omusigire nga oli taliiwo okwo wabula wabadde avaawo okumala ekiseera ayina gwalesa agambye nti ateeke mu nkola akolenga ye bw'abadde akola mu bintu bye bino kitegerekese bulungi kati nabbi sallallahu alaihi wasallam lwaki tugambye nti abadde avuddewo akakaseera ku lw'okubanga ku kiyama nga kimaze okutuuka abagoberezi be tebagenda kusimba mabega wa abubakari tebagenda kusimba mabega wa umar bin al-khattab wadde wa uthman bin affan nedda bagenda kusimba mabega wa nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa muna abubakari ne umar ne uthmani ne umar bin abdulaziz ali bonda bagenda kubera mabega wa nabbi oyo nolwekyo ono khalifa agenda okujja oluvannyuma lwe nabbi atugambye sallallahu alaihi wa sallam nti enkola yaabwe gye balibeera bakola mujyesibengako nnyo addu alaiha bin nawajizi gemanyo gana agene wala manene gana manyo gana gana gabera mangu nyo kubukamu no kulisikamu busisi wotu ne magalu omusawu kati sanga mbuzibu na ye erinye ezibwe nyo kuva mu muntu yeliruwa yeline erinye gego bweri kwate ekintu ekigirachi terikita na bichagamba nti enkola ye mujikwatise magego mujirumise gana amanyi agene wala munda mukamu eriwe olubaje rusemba lwaki kubanga sitani tejagala kubanga mukama wo kumulimu tajagala kubanga president wo tajagala kubanga mukyala wo tajagala kubanga tata wo tajagala nolwekyo bano bonna abalindiridde oba abawe abaleeta emikono abaleeta ebigambo abaleeta entunula abaleeta ebyo nga byagala okukujja ku nkola eyo okusobola okubawonya togiteeka wano kumpi kijja kubanguyira mangu nnyo okugikusikamu girumise magege eri ewala nga ne bwe banajja batya okugikusikako tojja kugita okutuusa lw'olisinkana Allah tabaraka wa taala oli ku nkola eyo basebo omuvunuzi wa targhibu wa tarhib kitabu kyakuŋŋaanya hadithi za nabbi nyingi mbiri kutuusa Allah tabaraka wa taala asasule nannyini kukiwandiika empeera nnyingi yagamba nti nabbi yali ategeeza kimu kugamba nti enkola yange mugirume n'amagego yali ategeeza kuginyweza lwaki yagamba bwati yagamba nti yali ategeeza ayijitahidu ala sunna mulemerenga nnyo ku nkola yange
mwenye zenga nyoku nkora yange walizamuha temujitanga basilamu temujitanga temuvanga kunkora yange wahrisu alaiha mujeta nirenga nyo bulikamuko no ya gara kakura ngambu inakora bulikamuko no ya gara kakura ngambu inakora nabia gamba sallallahu alaihi wasallam ati adhu alaiha bin nawaji mujirumi semagego mujinyweze nocho herisu alaiha mujeswenga nyo mujeta ili mujeswenga konyo mujeta ili inga konyo kama yalizamu la adhu nga bora boya abarumie kintu nga chirumisiza manyago munda amagego bwabe la chinyweze za khawfan wacha chinyweza bwacho nga chinywerezeye wala munda khawfan abatia min dhahabi hi nge chintu ekintu ekyo kyabarumie nga tayagala kimuveeko watafalute hi nga atya ndi kiyinza okumubuka ko yesu ngola kitakirumisa kiyinza okumubuka ko nekidduka yesu ngola kitakirumisa gana amanya agawa no maso wabula akirumisa amanyo amagego ageri ewala Allah tabaraka wa taala yatugamba wa an aqimu ddina wala tatafarraqu fihi muyimirize wo busilamu Allah tabaraka wa taala yagamba nti yagamba mu Qur'an shar'a lakum min ad-din nabatekera we enkola mu ddini amateeka enkola mu ddini Allah yatekera we enkola mu ddini nagamba eddini gye nabatekera we y'obusilamu yeyo yemu yennyini gye nabatekerawo ne nabbi Nuhu era yeyo yemu yennyini gye nabatekerawo ne nabbi Musa era gye nabatekerawo ne nabbi Ibrahimu ne nabbi Isa enkola eri etya mwababeera babakkiriza aqimu ddina muyimirizenga wo edini edini ono yimiriza wotya basilamu na tuto mtawana boba wetegereza sunna mwabalowoza nti eyo sunna busunna kitufu okusara tarawehe nkola ya nabi sallallahu alayhi wa sallam ne mulabi omusajja ndabi bwazo kumugamba okusara tarawehe mulabi bwamuzemu namwe ne mulabanga tikibera kirungi omuntu oyo kwanukula bwati ekyo lwalero bwote bwokyanukula wabula wetegereza tewali wekiseera wekirituukira nga wetaaga sunna ya tarawehe eyo kuba nti wali wagisaala tekiriiwo wallahi lazi la ilaha gairu kijja naye kubamu akafaananyi nga nabbi yakugamba ogisaale osobole okuyiganyulwamu olwaleero lw'ogyetaaze nga wamugamba nti ndaba eyo nkolayo kitegeeza ki okola ki wano mukiseera kino kyoliko weyita nti gwa budala era olaba olinga otunudde mu kibula naye okola ki ekyo okay nti ndaba eyo nkolayo olinga agamba nti eyo ndaba nkolayo ndi waddembe okulonda mu byenjagala n'okuleka byesigiraki kitegeeza nti olina by'otayagala mwebyo nabbi bye yajja nabyo sallallahu alaihi wasallam kiba kitegeeza ki okukubeera kuzikirira lwaki Allah tabaraka wa taala yeewera n'agamba nti tewaliwo mpeera ya muntu yenna gy'asasulwa oyo aba alonzeemu mu ddiini gy'abasizza ku Isa ku Musa ku Ibrahimu ku Muhammad ebimu byayagala ebirala nabireka illa khizyun fi lhayati dduniya okujja ku Allah tabaraka wa taala amuswaza n'amukakanya wanumbulamu bwensi thumma yauma alqiyama oluvannyuma ku lunaku lw'omusango olunaku lw'amazuukira yuradduna ila ashaddi alazab agenda kusulibwa ebibonereza ebisinga okubeera nga bibi nnyo nga biruma nnyo nnyo bannange mwetegereze nnyo hadi aye eri mu suratul bakara فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب فما جزاء من يفعل ذلك منكم أبارون زموك بمو إبنان بلك بسلام فما بال الذي فما بال الذي الوزام تريتي تيقوي أتارون دي ودال أتارون زيكو ودناكم ونارون زيكو إبمو ebirala nabitambwa nabireka kulokubanga tebikwatagana na kwagala kwa mwoyo gwe Allah tabaraka wa taala amusudde mu muliro kiri kitya kwoyo atalondeddeeko ddala yawangadde paka lwafudde nga tatunuddeko mu busiramu kiba kitegeeza ki nti ono alonzeeko ebimu ebirala ebimutama n'atabyagala kulokubanga tebikwatagana na kwagala kwa mwoyo gwe kiba kitegeeza nabiri bye yalondako nabyo tebibalwa nsi yabigira ki yabitwala basiramu tulina hadithi ezisoba mu bikumi nga hadithi ezo zonna zonna za ibada zonna zonna za hundreds miat bikumi ebya hadithi ze tulina nga zonna zonna za ibada nga teziriimu tewaliwo neemu eyina wadde akatono mu Qur'an keeragako basebo kasoke tuwebuze
hadithi katu hicho kule bilako omuntu bwa waso omukyala nga muto nga teeba kanga kona musajja mpolana yinna eddiini emulagira kusula yewo omukyala oyo okumala ennaku musanvu bwe ziyitawo bwe ziggwako oluvannyuma n'alyoka addayo ewa mukyala w'omukulu ennaku z'amala ewa mukyala w'omukulu bw'addayo okuddayo ewa mukyala we oli omugole gye yasula luli ennaku omusanvu z'aba alina okumalayo z'amaze ewa mukyala w'omugole bw'addayo ewa mukyala w'omukulu z'aba alina okumalayo hakaza summa yuqassamu ala sawa aye eririddaw etugamba eki teriyo eyo si ibada ekyo bw'okikola ennaku musanvu nawasanga mmekanga lumu olwaleero mmeka olwaleero mukaaga enkya ennaku lwe musanvu lwe ziggwako ofuna empeera oba tofuna mpeera ekyo bw'okireka oba olesa enkola yaani allah yagamba nti wattabi'uuhu mumugoberere wama ataakumu rasulu fakhudhuuhu ekyo nno mubaka enkola yonna omubaka gy'abanga baleetedde mugikwate mugyerume mugirume nnyo muginywerereko yentuufu gye njagala eno ewange ate allah yatugamba nti biri muminina rahima oyo nabbi oyo yatutumirwa fe abaamukkiriza atusaasira nnyo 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 yensonga lwaki olaba musiraamu nti nabbi ku lunaku luli lwe yasala taraweehi basahaba ne bajja ne basimba mu mugongo gwe kumpi atuuke wakati mu kiro enkeera waalwo yabasaaza basahaba ne batuuka n'okutya nti tugenda kuyitwako falaha esola ya subuhi egenda kutusanga nga tukyali mu ki mu kiyamu layiri bwe badde olwokusatu nabbi n'agamba nedda lwaki nabbi yatya yabagamba ng'azze nti temulowooza nti kyemwakoze jjo okujja okweyongera okukuŋŋaanya kuba okuŋŋaana kuba aisha agamba nti omuzigiti gwayuuguuma basahaba nga bayayanira bane mwetegereze mutekeyo amagezi nabbi asituse okusaala basahaba bamulabye bayunze mabegawe mwezi gwa ramadhani gwatandise lwaki nabbi leero asadde eswala eno muzigiti bamweyunzeeko ata asomye suratul baqara wano seeka tusomere empapula munaana ne tuvaawo nga tukooye asomye suratul baqara amawulire ne gasaasaana nti nabbi jjo yatusaasizza eswala eno yabadde empitirivu obulungi yasomye suratul baqara mulowooza abantu abaali ekkumi n'omu babakubangafe olwaleero abagamba mbu eyo sunna abaali ekkumi n'omu bwe yasaasizza suratul baqara mu raka emu oba raka abiri oba raka ataano oba raka munaana mulowooza enkeera waalwo tebandibadde bataano naye ate enkeera waalwo beeyongera bweyongezi kwolwo n'asaaza n'ayita kumpi mu kitundu ky'ekiro ate enkeera waalwo ne beeyongera bweyongezi basahaba bagamba ne tutya nti obudde bugenda kutukyako tetujja na kulya ddaaku tuli mu swala bannange basahaba badduka buddusi ku nabbi oba beeyongera bweyongezi beeyongera bweyongezi enkeera waalwo omuzikiti gwajjulwa n'ebweru ne babooga nga bali awo bangi bayitirivu nabbi n'abuuza nti bangi bayitirivu nga n'oluyaga no lwenyini lwenyini lwaluwulira yagaana okuvaayo ne bamulinda ne bamulinda bagera okulaba nga ekiseera aa ekiseera kino we kituuse abakubanga wakujja yandibadde yagize ki yandibadde yazze dda buli muntu natandika kusaala furaada enkeera waalwo nga bukedde ku makya nabbi yabagamba ate yabagamba yakola bulungi nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yabazaamu amaanyi yabagamba nti basiraamu kyemwakoze jjo temulowooza nti saakirabi ekyokujja ne mubeera wano bangi amakulu ne mwongera obujjumbize n'okwagala eswala eri gye mbadde ensaala ennaku ezo wabula ekyaŋŋaanya okujja okufuluma gye muli mbeere nga mbasaaza natidde nti obubaka bujja kukka ng'eswala eno bumaze okugibakakasaako nga yampaka nga bwe mugireka mubanga abalesa edhuhuri mujjukire obuzibu nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yasisinkana olunaku lwe yagenda okukima eswala mu ggulu emirundi gye yeetawula nga addayo ewa allah jalla waala nga nabbi musa amugamba nti abantu tebajja kusobola swala sabayo eswala egi bwate yali amugamba kusaba mmeka ataano nedda kumi nedda taano nedda netaano tebajja kuzisaala musa amini muhammad nze abaana adamu mbamanyi nabawangaalamu ebbanga basebo nabbi musa yafuna obuzibu allah yamutuma kugenda kuyamba bantu abantu be yamutuma okugenda okuyamba bwe yamala okubayamba ne babwefuulira yafuna obuzibu n'amugamba nze abantu mbamanyi tebajja kukkiriza gweoyagala abantu bo bazikirire nedda saagala abantu bange bazikirire ddayo omugambe gwe ddayo omugambe ddayo omugambe akendeeze basiraamu mujjukire akaseera ako kaali kazibu nnyo nabbi n'alowoozamu nagamba
nazeyo nakendeza nezira nsoni nezimukwata ya abantu bange nabo banaba bange kya batasubole eswale minute eswale tano zoka neba silanga tubere benkanye dala abagoberezwa nabi Muhammad olwale abasinga obunji basala kibasala basira kati ubintiri shanga bale medwa zine etano olwate kongerweke yo mukaga obuzibu andi bademo yongera ku buzibu nolwecho nabiki yavabaga nti staze nabadde nkiraba kimwakoze ekyo kujumbira fana nokujagala naye ono yali mbaka wa Allah nga Allah tabaraka taala amulaga umma yenga bwenebeera abantu bajja kujisobola kale mulayiro mujisobola obaka kaka singi basiramu ibulisi nzibu nnyo bwe mara okumanya nti eswale nefuso ya farada ngore tandi kokuletera ashigala ngitandi kokuletera obuzibu tandi kokuletera kino tandi kokulega kino tandi kokulega kino khalas nga eswala otandi kokujivako obango ogireka obango jimisinga songa atemaze kufuka ngazi huru kiki bakigenda okudirira kugenda kuba kugenda kufirwa dini yo nuri tu basilamu abafe omuntu bwasule ewo omukyalo omugole emberera nasula ye naku mwenda afuna empeera wa afuna musango lwaki afuna musango nga sunna busunna kubeno si aya Qur'an mwatugaye nti eyo sunna lwaki afuna omusango basiramu mwetegereze Allah tabaraka taala yagamba mwabaga nti ndabe eyo sunna nti kul bagambe atualimuna Allah bidinikum mwe muyigiriza Allah busiramu kitisaki kyekimba mutegereza kul atualimuna Allah bidinikum mwe muyigiriza Allah edini yamu eyo busiramu Allah tabaraka taala amanyi ebiri muguru nebiri ddawa nebiri munsi mwetegereze Sura al-Hujurat aya 16 katumalo kutunulira aya zino ezitukubiriza obutalonda wo mu dini eno nga bulichona nabi chatu jide nacho tuchiteka butesi mu nkola tetunyome ekintu kyonna basiram ezibunula yali etugambi bwambu sunna kyekyo kyokola notafuna musa amin kyo nofuna empera kyoleka notafuna musango si ntufu mbagambi bobango roza nti sunna kyekyo nabi kiyakola wachi ya igirizo kukola nolecho wachi koze ofuna mwe mpera watu chikoze tomu na musangu bosule wo mchara omugole okumare na kumuenda ofuna chi wachi ofuna musangu obo wakanyize nkola yani ya nabi Allah tabaraka wa taala ya gama mkur'an wa ma kana li mu'minin wala mu'mina idha kalla Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla lalalan ba'ida yusuratul ahzab ayat 3 Allah gama tabaraka wa taala tachibanga wokoyo yenne yaito mukiriza abata kyali mukiriza tachibanga wokoyo yenne yaito mukirizo musajja tachibanga wokoyo yenne yaito mukirizo mukazi abata kyali mukirizo mukazi kastako lachino che chiruwa idha qala Allah wa rasuluhu amran kasta Allah banga sase wotu chino chikolewa wechi umbaka nga asaze wotu chino chikolewa wechi ono kuronda mu yeyito mukirizo musajja uwo mukazi okuronda mu ndi kinonze nkyagala nja kuchikola kinonze kintama sikyagala sijja kuchikola Allah gaba tabaraka taala ndio muti yenna ronda mu ndi kino nkyagala nakikola kino sikyagala nakireka waman ya'si Allah wa rasula yenna oyo akola bwatu abera jemede Allah nga jemede nombaka we wabula faqad lalla lalalan ba'ida mubina ekyo kikola kyakoze ekyokulonda mu ebikola bya nabbi ebimu nabikola kubanga bimunyumidde kubanga bikwataganye n'okwagala kw'omwoyo gwe ebirala nabikyawa abeera abuza olubula nga lwalwatu mwetegereze nabbi yagamba nti kullu dalalatin finnari buli bubuzze bwonna Allah tabaraka wa taala abusasula na muliro amakulu nanyini kubukola nanyini kububeera obubuzi obwo Allah tabaraka wa taala amwokya bwokya muliro kamusasula jjana lwaki kulokubanga teri jjana y'abantu babuze aye ndala ngame likatusoke tulabe aya zino aye ndala Allah tabaraka wa taala yagamba falyahdharil ladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim beke ke babere kubunkenke batye babere kubunkenke amakulu balindirire any time abo bonna abawakanya abava ku nkola y'ombaka we gyaba walagidde okukola mu ekintu bekeke bamanye nti bagenda kufuna fitina fitina kyekibwe bukafiri kyebali kubuusa buseranga seka bwe yakivuunula awo azabun alim oba si ekyo bagenda kutuukibwako azaabu ennene eziruma ennyo ekyo Allah tabaraka wa taala yakisuubiza n'olwekyo omuntu yenna anaaba asazeewo okugenda mu maaso
n'okujema nga jemere kola ya nabi sallallahu alayhi wa sallama ekyo kyonna kyabalagidde nabi sallallahu alayhi wa sallama nabeera nga takiradde mu nkola yeteketeeke awo erawo emikisa gyokubeera nti agenda kugwa mu shiriki oba mubukafiri oba ng'agenda kufuna ebibonerezo ebiruma ekirala abassebo mwetegereze kino inna al'amala sahih mazima omulimu omutuufu mawafaka sunna gwe gwe guba gukoleddwa ng'omubaka bwe yagira ki bwe yagukola wa ziyadatun ala zalika ziyadatun fi ddiini yenna ayongerako enkola etali eyo engeri y'okukolamu omulimu ogwo etali eyo engeri nabbi gye yayigiriza era gye yagukolamu omuntu n'ayongerako enkola endala abeera ayongedde mu ddiini kitegerekese mutegeera ki mu kigambo ekyo muddayo ku kigambo kye nagambye assunna huwa ddiinu mukitegedde bulungi assunna huwa ddiinu sunna ye ddiini mukyetegereze inna al'amala sahih omulimu gwonna okubeera omutuufu nga gukiriziddwa ewa allah ma wafaka sunna bwe gwe gukolebwa nga gukwatagana n'enkola yaani ya nabbi wa ziyadatun ala zalika ziyadatun fi ddiini yenna ayongerako ku nkola eya sunna aba ayongedde muki mu ddiini musajja omukugu ono munahadisi n'atugamba nti wa naqsu minuhu ate yenna atoolako ku nkola ya nabbi n'atakola nga sunna ya nabbi bwe yakolebwa naqsun fi ddiini abeera atodde mu ddiini eddiini gy'abeera akendeezezza fa sunan enkola za nabbi sallallahu alayhi wa sallam buli kintu kyonna engeri gye yakikolamu wal athar ne ebyamugibwako inda al araiyina wal qiyasiyina khawiya ala urushiha abantu ba ahlul kalami abatamanyi ddiini oba abataagala ddiini abatwala ebigambo n'enkola za nabbi nga bya wansi balabanga omutali enkola za nabbi ezamugibwako engeri gye yakolamu bazirabanga bifulukwa muattala ahkamiha ennamula za nabbi bazivaako maazulatun an sultaaniha teziyina makulu gonna wadde obuyinza ku bo laha al isimu waligayriha al hukumu kituufu baziyita nti sunna nkola ya nabbi wabula ate omuntu aba ayina enkola endala gy'aba ayagala okukola ye abeera mutuufu ku bo okugikola lwaki kulwokubanga ennamula z'enkola za nabbi tezikwatagana nakwagala kwa myoyo gyabwe asikka laha sikka walkhutuba waligayriha al amur wannahayi illa wa illa faimaza tulika ekyo mukyetegereza bwe kibeera nga ddala ddala oyagala nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'enkola ye era ng'omugoberera then lwaki ate oba oleka enkola ye kati oba onoomugoberera ki mutabaatu rasul okugoberera nabbi kati bwobanga tokoledde ku nkola ye nga bwe yakola oba olwoba omugoberera nedda oba tomugoberera lwaki kulwokubanga tayimiridde awo nti kaffe tusembe mabega tusembe mabega we atambula naffe tutambula nedda yafa n'avaawo ng'alese amaze okutusomesa obusiraamu kati bw'okolera ku nkola eyo gyeyatusomesa gyeyatuyigiriza olwoba omugize eki obeera omugoberedde mwetegereze ibunu abbas ne ibunu umar radiallahu anhuma bagamba nti qaala nabi nabbi yagamba ng'ali ku mimbali eno layantahiyanna aqwaamun an wadiihimu ljamaat aw layukhatimanna allahu aza wajalla ala qulubihim walayukutabanna min alghafiliina mwetegereze nnyo walayukutabanna min alghafiriin beekomeko ddala ddala abantu abagaana okujja okusaala mu jamaa bannange omuntu bw'asaala eswala wali ng'ali bwomu eya dhuhuri etuuka oba tetuuka ng'agisadde nga nabbi bweyagigiriza etuuka oba tetuuka naye ate bw'agisaala ne banne abalala mu muzigiti n'atambula n'ava ewuwe n'ajja mu muzigiti n'agisaala ne banne etuuka oba tetuuka etuuka bwe kibeera nga bw'agisaala obwomu ewuwe etuuka lwaki nabbi yagamba okubonereza abantu abagisaalira ewaabwe nga bagaanye okujja mu jamaa mwetegereze mu sahihu lbukhaari nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti senga tekibadde dhuriya abaana abato n'abakyala ababeera mu maka nga bo tebakakatibwako kujja kusaala jamaa mbadde ŋŋenda kulagira eswala ekimibwe ndagire omusajja asaaze nze nfune gurupu y'abantu tugende n'enku tukume ku mayumba gonna ag'abantu abasaalidde ewaabwe only basiraamu only abakyala abatakakatibwako kujja kusaala
n'abana batakatifu kujja kusala jamaa bebabonye abasajja abaali basalira mu mayumba gaabwe okubookeramu bafiiremu. Ekyo nabbi yali akikola mu ngeri ki? Soke mukyebuuzi kuba ogwogerera ku nakyo kusala jamaa kiki sunna, si kyo ekyo kyoyagala okungamba. Then oba kusala jamaa sunna ate nga sunna kintu kitono nnyo, ayagala okukikola akikole ate ayagala akigire ki? Akireke. Kibayita okutta omuntu. Olaba nga kitono mu magezi go. Omusajja na abadde asala mu nnyumba wala llalin amin kul huwa allahu ahad nabbi ne yeetoolooza ennyumba enku n'agikolezaako omuliro nga mwali n'agiiramu, kyaba akoze kibeera kyakuzanya? Aba akoze anti ndaba nkola yo ate lwaki onjokya? Ndaba nkola yo. Nokyo basiraamu mwetegereze, nabbi agamba sallallahu alaihi wasallama nti nategedde omusajja n'asaaza ne ŋŋenda n'abasajja n'enku ne tugenda nga twokya amayumba g'abantu bonna abasaalira mu ki? Abasaalira mayumba gaabwe ne batajja mu jamaa. Lwaki nabbi yandibookezza ng'ate okusaalira mu jamaa ndaba sunna? Eweebwe nze saagadde empeera, olwo lwaki onjokya omuliro? Kulwokubanga saagadde empeera, ekyo kinjokesa? Basiraamu entegeera nkyamu. Nabbi yagamba hadithi eno nkulu nnyo. Nabbi yagamba nti abantu bateekwa buteekwa okuleka obugayaavu obutajja mu jamaa, bateekwa buteekwa okujjanga mu jamaa. Oba si ekyo, Allah jalla wa ala agenda kubawandiikira ddala. Allah tabaraka wa taala agenda kukola ebintu bibiri. Ekisooka, agenda kusiba envumbo ku mitima gyabwe nga tebakyagasibwa kubuulirira, olwaliba bazikiridde. Ekyokubiri, agenda kubawandiikira ddala layukutabanna, agenda kubawandiikira ddala minal ghafirina. Basiraamu mwetegereze ebigambo bya nabbi. Omuntu yandibaddaga nti mulimu bakulu ki? So what? Ampandike embaga yaabo. Ampandike embaga yaabo. Nfayoki? Ampandise embaga yaabo. Basiraamu oba owedde. Allah jalla wa ala bwakuwandika embaga yaabo oba ogize ki? Tewaliiwo kifo kyonna mu Qur'ani mu bifo ebisoba 20 Allah weyogerera ku bagayaavu okujjako nga bazikirira abayita wakanu an ayatina ghafirin. Ate era tewaliiwo Allah tabaraka wataala wonna weyogerera ku bagayaavu nga tebannaba kuzikirira, nga tebali mirembe gyazikirira, nga bali mu kino ekibiina okujjako nga bakuzikirira. Nabbi kye yali ategeeza nti oba ozikiridde kasi towandikibwa mu bagayaavu. Ekyokulabirako, Allah tabaraka wataala yagamba nti walakad zaraana li jahannama, natekerateekera omuliro jahannama ddala ddala, nateekateeka omuliro jahannama ne nguteekerateekera n'abantu be ŋŋenda okusuulamu. Kathiran min aljinni wal insi, naye nga bangi mu baanaadamu ne mu majinni. Lahum qulubun la yafkahuna biha, nabawe emitima tebagikozesa kumanya busiraamu na kubugoberera. Walahum ayunun la yubsiruna biha, nabawe amaaso tebagakozesa kulaba butuufu kubogolokofu. Walahum adhanun la yasma'una biha, nabawana amatu tebagakozesa kuwuliriza bituufu na kubigoberera. Ulaika kal an'am, abo bafaanana ng'ebisolo. Balhum adhall, bo babuze n'okusinga ebisolo. Ulaika humul ghafiluna, abo be baki? Akati gwe obadde olowooza nti obugayaavu kitungi kikyo, Allah agambye nti kigenda okusinga okusuuza abantu abangi abangi mu muliro. Ulaika humul ghafiluna, bugayaavu. Abantu abasinga obungi, majority esinga obungi, betwasanze nga tebasaala tarawehe. Basiraamu ghafula bugayaavu. Araf aya 17:9 Allah n'agamba inna alladhina la yarjuna liqa'ana, mazima ddala aba batasuubira nti bali nsisinkana. Waradu bilhayati dduniya, ne basalawo okugenda n'obulamu bw'ensi ne babusiima. Watuma'annu biha, era ne batebenkera mu bwo. Walladhina hum an ayatina ghafirun, naabo abagayaavu ku nkola yange ku mateeka gange ge njagala bakole bateeke mu nkola. Ulaika ma'wahumu nnaar, abo obudde bwabwe kiki? Muliro. Bima kanu ya kisibuun, olwebyo bye bakulembeza okukola. Mwetegereza yo suratu Yunusu aya ya 7 tuli ku nsonga ya obugayaavu. Allah agamba tabaraka wa taala walala dhalika biannahum mustahabu lhayata dduniya ala lakhira, ekyo kiri bwe kiti kyengeera okubalaga wano wammanga lwakuba abantu abo basalawo okugenda n'obulamu bw'ensi ne batatwala bulamu bwa akhira. Kubanga Allah tabaraka wa taala yagamba mu Qur'an nti wallahu yuhibbu lakhira, Allah yayagala bulamu bwaki?
bwakira bwe mbamu korerera wa anna allaha la yahdi alqawm alkafirin allah tabaraka taala ta lungamya bantu bawakanyi ulaika allazina taba allah ala qulubihim abonno allah tabaraka taala gamanti mitima jabwe yajizibikira wasamihim tebategeera yajizibikira tebategeera namatu yagaziba yagateka kevumbo tebawulira wa abuswarahum namaso yagaziba tebalaba ulaika humul ghafirun abo bebashi tebaga yavu Allah gamba tabaraka wa taala woloza tibiwedde neda tebinda bakugwa omuntu akati obasira bandike wa mama siraba echo ogosimuti sikwatiraga eh wamba gwatiraga ah ngamuseka woloza tibiwedde neda Allah tabaraka wa taala ichi kya bategeza batategeza kuloba mutinti gwatiraga oba mumyufu neda abategeza kuloba bulunga mbwa nabi Muhammad nokubuya yanira nokubuteka mu nkola Allah gamba woloza tibiwedde suratu nahl aya 18 ne 19 akati la jarama Tewali kubusa busa abantu abafanana bwe batumemba nkoze ebyo annahum fil akhirati humul khasirun kunaku wenkomerero bwe balizukiriwa okuva mu kaburi zaabwe bagenda kusuulibwa butereevu mu muliro tebali sangayo kantu konna Allah tabaraka taala nagamba wala suratu rum mbaleneddeko bulete zikatono ngayogera ku bagayavu obugayavu bubi basiraamu bwe butuviirako abantu okulaba nga mukyala waayita bwerere nga tofaayo bwe butuviirako kubeera nga tolina nakyo owuliddemu ngesoleta rawe hekuiseko Tena na chauri demu ngo luna kuruwa ashura tolusibi. Tena na chauri demu nga ayamu lubezi ziku yisefo. Ungatafiro oza na konti atea ina kwenjeru. Bugayavu. Ungatena na chauri demu njoruo kuna nemade sisi sibi. Tua ina na kamuna kena kati chauri demu. Buja kure ma. Enkume dire eja kuwe ilambi. Woya gadomashi ya gadi. Baga yono walanga tuta yika munkora. Suna za Nabi Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Nabi ya gamba chi. Amina Allah sabaraka tala kugamba chi mukamafa ya tutonda. Ya gamba. Ya alamuna zahira minal hayati dunia. Abantu abo bali imba bamanyi amagezi gaabwe gonna n'okumanya kwabwe bakumalira mu byabulamu bwansi bino ebyokungulu wahumu anil akhirati humu ghafirun ku nkomerero bagayavu tebefiirayo kukora ebyo ebiri bataasa ku lunaku lw'enkomerero basebo olunaku olumu nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagamba tubetegereze nnyo hadithi eno abooluganda Nabi yagamba ati al-mu'minu al-qawi omukirizo wa amani omukirizo wa amani mu mubiri kanyama wa amani Nabi yagamba sallallahu alayhi wa sallam di khairun ye mulungi yasinga obulungi wahabu ila Allah erani Allah gwasinga okugira ki okwagala basilamu ga amani gano nabbi gategeeza kwe kubeera ng'osobola okusala sunna ku lw'okubanga omulwadde omunafu ani yenna tokabuteko okugira ki okusala wadenga muri mutalonge byasi byasi otekwa kuteko kusala nabi agamba sallallahu alaihi wasallama nti minal mu'mini dhaif yemulungi olera allah tabaraka taala gwasinga okwagala wadenga nomukirizo omunafu atesobola naye allah tabaraka taala amwagala wabula nabi agamba nti fi kulli ni khair bombi buli omwali mwakaki akalungi nabi nagamba sallallahu alaihi wasallama ihrisu ala ma yanfa'uka kino kikulu nnyo kisana okuteka ko andalaini Ihrisu ala ma yanfa'uka muganda wange wesibenga nnyo kwekyo ekyokukuyamba ekyokukugasa ekiri kuyamba olunaku lw'olisimbula okuva mu nsi nga tetolidda naye ng'ate obubi nti oluba okuva mu bw'otyo omwoyo oba weegomba kudda olongoose nga kiri tuleti naye nga babadde nga bakugamba bulijjo nti longoosa nga ekiseera kinnatuuka ng'ate ng'okakasa nti ekiseera kijja ne kikutuukako ng'oli mugayaavu nabbi agamba nti wasta'in billah Weyambe Allah tabaraka wa ta'ala makuru weyambise Allah tabaraka wa ta'ala abirenga kuyamba Allah nabia gantu wala ta'ajiz mazima dala toberango mugayavu tolemererwanga nabia gantu wala ta'ajiz tolemererwanga toberango mugayavu kumirimu gy'eddiini otekwa butekwa okubeera nga ojitukiriza basilamu omusomo guno nja kuwongera ogutwala mu maaso insha Allah ta'ala tumanye obukuru bwa sunna as-sunnatu huwa ad-din enkola ya nabbi bwebuki yeddini as-sunnatu hiya tatbiqu awamiri rabbina wa nawahihi sunna enkola ya nabbi kwe kuteeka mu nkola ebiragiro n'ebiziyizo bya Allah omulezi wa fe buli kyonna kyembagambye wano kiriko aya ezisukka mu bbiri okugenda waggulu As-sunna hiya mutaba'atu rasuli rabbina sunna kwe kugobererani nabbi omubaka w'omulezi waffe hiya sunna
enkola ya nabbi kwe kugoberera omubaka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Enkola ya nabbi kwe kugoberera enkola y'omubaka wa Allah mutaba'atu rasul. Tukirabye nga Allah tabaraka wa ta'ala atugamba nti kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Bwemubeeranga mwagala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah agamba nti kwe tunamanyira kwe nakakasiza nti ddala mwagala Allah tabaraka wa ta'ala, era muli bateefuteefu okumusinkana, muli bateefuteefu okwewaayo n'okwerekereza buli kimu, mugobererani Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ekirala, asunna huwa alisilamu, sunna bwe buki? Bwe busilamu. Ya ayuha alladhina amanu abange mwa basilamu idkhulu fi silmi kafa muingi amini abange mwa bakiriza muingire mu silamu ki mugweremu mbagambi Allah lwaki yagamba kafatan mu bujjuvu kamiratan mu bujjuvu lwaki buli lwosigala ya katundu konne bweru obusilamu kaba kasigadde mu kafiri mutegedde bulungi basilamu kaba kasigadde mu kafiri buli lwosigala Allah yagamba kafatan muingire bagalewo mubere muri munda gabagaddewo akatundu konna kana sigale ebweru nga takali munda mu silamu kana bakasigadde muki kana bakasigadde mu kafiri nabagambe basilamu ngenda kubaletera hadithi makumi bikumi nga zonna zonna mateka ibada ahkam za mudini nenga tewali ogenda kujja aya ya Qur'an ngekuwa enjigiriza efanana bwete Qur'an yejemula bamujiman yajjanga eri mu bulamba. Kati Nabi sallallahu alaihi wasallam yagenda atutemera temera wano Allah kye yategeza kino wano Allah kye yategeza kino wano Allah tabaraka wa ta'ala kye yategeza kino byonna ne bonolete okusala ne bonolete wuzu kuba ezimu ku aya ahkam Allah ze yagante hunna umul kitab Allah ze yasingo okubera nti asemberedde okujimalira ddala eno okujita matema aya ya wuzu naye ojja kusala Nabi sallallahu alaihi wasallam yali ayina okutulaga. Kati wewe tegereza, soka wewe unyi, soka wewe buzi. Allah te yaganti asarikatu wasari kufakitau aidia huma. Jazaan bima kataba nakala minallah. Allah ya tugama nti omubi omukazi, nomubi omusajja, mubatare kochi. Tukusarireko uwa, keba ito omukono chichichi. Omutu wa kugama nti uwa omukono guo guadio, okorotia. Uwa buoti, okuveno, obukaruje bukoma, paka wane uosivire sawa. Bochikore cha atakuba ruina kukanti, kugabe tu uwa omukono. Ehe kwa kugama nti kukenshi uwa mkono ngobado uwa kano ukorotia. Ngotandika kuuwa buoti. Nedda. Buwa yonke kukuborui. Ngomanyati ooo. Abadita tekeza binu. Abadita tekeza korechi. Ngotandika kuuwa mkono guona. Ama kuru okupa kubukaro wano yutandikira. Paka kuchifuba waguru kuchivega vega. Gwe mkono. Norwecho. Allah gambi. Fakitu wano idea. Huma. Mubateme kochi. Mkono ngatuleta kiso. Ngatumutemela kwa mkono wano waguru kuchivega vega. Ninga bannange si enkola. Ninga Qur'ani wetu wegambi. Qur'ani yetugambye nti muyimirize weswala. Zuhuri gw'omanyidde ku kinti esaali bweraka nnya. Si ku sunna. Ye ddiini basiraamu. Omuntu wabanga ayimiridde awo ng'asaala. Tomanya nti ono musiraamu. Awo kyakola ekyokusaala bakiyita kukola ddiini. Aba akola ki? Aba akola ddiini naye aba yakiggyawo okusaala eraka nnya. Anti ndaba sunna busunna. Sija kusala raka anya, kansare kemu. Zuri ya raka anya. Wajito sade raka anya. Ndaba sunna. Basilamu, kusale raka anya. Sunna. Okusala zuri ya raka anya. Chichi. Nkola ya nabi. Allah ya tugamba nti musareti. Swara. Banani. Allah ya tugamba. Musare swara. Mwene zaka. Allah ya tugambira wa Qur'ani. Tiswalu kamza sarawati fikuli yaumi. Fi sabah wa inda zahira wa inda al-asr wa inda al-maghrib wa inda al-isha. Allah yatugambira mu Qur'an. Allah yatugambira wa tumusale salat 5. Ani yatugamba tusalati 5. Nabbi banange anti ogamye nti ndaba sunna. Ndaba sunna basilamu mutekeyo amagezi. Hadithi endala, hadithi zino nkulu nnyo. Nja kwogera okuzikunganya insha Allah ta'ala. Almasahi ala aljawrabaini. Okusiga kusokisi. Okusiga kusokisi. Eyo nkola yani. Ndaba sunna. Nolisho sija kusiga kusokisi. Basidamu. Mula bebi intu bebi diye bizi bebi dini. Ni wallahi ladhi ila ilaha gayru. Omuntu ngo yamba de sokisi. Ngo ine uzu. Ngo yamba de sokisi.
ekisera ne kituuke wuzu ne kugwako ne kufumukako aye tandika nti asariku wasariqatu so si asariqatu wasariqu jazakallahu khair temulabo okusiga ku socks okusiga ku socks sunna kituf sunna nkola yani Na hiba siramu, nomara uzu ya kufumu kakongo olimu socks. Wafunye bulungi ya uzu, nomara, no yambara socks. E uzu ne kufumu kako. Benyoga ilo kufumu kambabu chitegele. No fune uzu, no tuka kubigere. No jamu socks, no naiza dala vigere. Ngotamu okusiga ku socks. Obusiramu wabu lesa wafuni de uzu. Obusiramu wabu lesa wafuni de uzu. Anki ogamati sunga. Nze sagara bino byakusiga ku socks. Amaziga nge nina nyinga tayina imani. Obusiramu obwo bulesa. Fattabi'uhu mugoberere kola yani. Ya Nabi Muhammad. Basiramu nga mwagala okufuna okutasibwa kwa Allah. Afi'u Allah wa afi'u Rasul. Ne wunyiza nnyo mu Qur'ani nali si kigendera nga bannange kitabo ekyo kyewunyisa. Waliwo aya ya Qur'ani Allah nga yayogera ku teya teka koku mugondira yakona kumubaka yeka wallahi ladhi la ilaha gaya yaka atiur rasula te yakona konti atiur la hanachi sunga tendala ya gena gamu teka ku Allah numba kwe Allah numba kwe ni wana ya gama ati mugondirani yekaku yakona kona amara na genda kubitaka Allah jala wa hawa mumena muagaru kufuno kutasibu echo bujuli zibweyo lefu mukorani nga muagaru kufuno kutasibu kwa Allah nanyini manji Atari bana adamu. Nga yeyatonda bana adamu. Nga yeyatonda vyo nabina vyo bakosese vibatisa. Mwembela mwaga leo kufuno kutasibu wake. Okutasibu wake. Mwina kugonderani. Mwina kugondera Nabi Muhammad. Mwina kukola Nabi cheya bagambo kola. Mwina kukola ila kukola ya Nabi. Olore mwujo kufuno kutasibu wake. Basidamu. Ninovu kakafu. Obujuli zibungi buhitilivu mkoran. Nemusuna. Nga dala chitufu. Omuntu bwabango yagala kufuna okutasibwa kwa Allah tabaraka wa taala ku dini yenu olina kwekwata ku nkola yani bannange siri mukyamu okwawukana n'omuntu atayagala nkola ya nabbi kubanga nze njagala nekwata ku nkola ya nabbi nsobola okufuna okutasibwa kwani akati gwe tojagala nkola ya nabbi tunawangalira tutya wamu tetusobola kwangalira wamu nawe kyetuba tulina okukola kwekwawukana Gwokwate wuwo, obeereyo wangalireyo, jota ya gali la nkola ya nabbi, jota ya gali la kukore la kukore ya nabbi, koreleyo obugaya avubwo, lima kubeera nsonga, evira kubutafuna, okumibwa, okutasibwa kwani? Kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kamalizene hadithen, omuntu bwaba abadde ya sibi Ramadhan. Nihira bina na alia, akura atia. Allah ya tugamba ti thumma atimusu yama ila layli. Ya Qur'an. Thumma atimusu yama ila layli. Kastenju bevayo, kastobu debucha, temudaya kukomba kantu konda. Pako budu debuna ajilaji. Nze ndide kusawa nga musambu. Nyinga mbade njizeji. Qur'an tia. Okenda maso na kusiba. Noruna kuwata ururiwa. Eno hadithi ya nabi. Teri yo mu Qur'an Allah ya gamba bugeti bugedem amini musibo kuvenju balevu deyo okutusa enju balwenegwa kati ogenda kukolotya eto banange kibera wo mtu era bila nali bati kibera wo kibera wo kati omuno chikolotya asunna busunna in hadithi ya nabbi sunna busunna basilamu tudde ku nkola ya nabbi muleme kugamba mbu ndaba sunna ojana kuvira bwerere mbu silamu ate bono obuvamu toja kufuka wabulu Nisaba Allah tabaraka wa ta'ala. Abirenga tugondezo kukuli na kukuli yomba kawi. Allahumma nisuru jamia al-mujahidina fi kuli makanin wa hali. Allahumma inna nas'aluka al-ikhilasa fi liqawli wal-amal. Wasabati ala al-haqki bi rahmatika ya arhamar rahimin. Anta waliyuna wa maulana. Wa amma al-lazina kafaru fala maula lahum. Rudu anna jamia amakiri wa kaidi a'da'ina wajal a'da'ana humul aksarin. وارمي الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته